muje baleko gye mukulika oba gye mukozeeko oba gye mutusizaako engalo lunaku olwaleero na ssaawa ziba westendagaanye nasalawo mbalaganye muno buli ssaawa 4 Monday to Thursday mbeera nsazeeko okuba nga ate mbakuba mbasunsulira mbabbirako tukolamuko ku lugambo amawulire kalebule byayisaani ani akutaani mujjawaani abadde ne mujjawaani zonna ensonga zibeera wano ku programu yo eŋŋanzi nnyo gimanyiddwa nga access olunaku lwaleero tusaze tukikolewo ekiti nkuba mpya tuli mu Christmas mood era essaawa yonna olaba ekimuli kya Christmas wano ku menza yange oba mu bwakabaka bwange teweebuuza just know nti nno kabaka abamu ali mu nnyumba ate nga bagenda kuvuga okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 5 zennyini era kika ziri 13 ezise ku ssaawa 4 era nga njagala okubuuza ku bantu abali online how are you all doing abantu bange ab'e Canada abantu b'e South Africa abantu b'e Senegal Cameroon abantu b'e Abu Dhabi Dubai abantu b'omu Sharjah Turkey mbabuuzako mu ngeri y'enjawulo nammwe abasinza wano mu Kampala mu ggwanga Uganda era ekibuga ekikulu ekya Kampala tubeebaza nnyo abantu b'Entebbe abantu b'e Kasokoso abantu njogere omutwe gunnumye n'okunnuma simena wala wakugana naye nga njagala obabuuzako bamaama bataata baganda wange how are you all doing kansubira muli malidad nsumulula saagala asuna because ero ngenda kuba nkuwa full packed show era nga ku menu ya leero ninako ba Blue3 bano nga bazzemu ne beegatta navaano ku show ku lunaku lwokuna gambye muno ekivulu kigenda kukwajja wali ate ku Skies Lounge sajjaawo no Skies Hotel sajjaawo enaggulu ninako conscience zadde mu ggwanga lya Uganda waliwo akafaananyi kengenda okukola wali mu kalebule ngenda kaleeta akafaananyi ako abantu bagaye muno singa akafaananyi ako kafuluma ng'ekivulu kya conscience kinnabaayo oba oliawo ekivulu ekyo kyandibadde ekifulopinga naye conscience yakikubye baani abeerabisiza ngenda kuwa abayimbi 3 abasinza okwerabisa ku kivulu kya conscience abadde starstruck ngenda kuleeta ku mawulire ga Dax Cartel ngenda kuleeta ebana mawulire mangi naye kanage kale ne ku Blue3 ladies and gentlemen mujjukira bulungi nnyo the famous Blue3 ennaku ziri abantu bano bali under aba bali introduced mu industry eno by omukulu amanyiddwa nga Steve Jean era ng'ono munnange yenanyini waffe eno Steve Jean ono yali yakaveebweru ebiseera ebyo ng'ayagala nnyo music ng'alabyeko abadde ku bivulu byebweru bingi nnyo kiba ne waba ateeka ebivulu bye so organized ng'avuddeyo bweru so nasalawo atandikewo group y'abawala erina okuba ng'ekola ki ng'ekyusa music industry we Uganda then nafuna abawala bali talented okwali Cindy Cinderella Sanyu Jackie Chandiru gattako ne mwana muwala amanyiddwa nga Lillian Mbabazi n'abateeka together ne batandika okuba nga bayimba ne by then mwalimu yali asinga okuyimba yali Lillian Mbabazi naye nga Lillian Mbabazi alinamu emizeezeze nga woomanyi era kigambibwa mbu Lillian Mbabazi yaviirako Cindy okudduka mu gurupu n'agenda ntandika ki solo career ye naye kyangabanga bwa Mindi ekintu kino kibaakoze kibadde mu pipeline okumala emyaka wajinda bemeka esatu naye nga reunion eno banoonya n'agenda ogiteekamu ssente nga tannalabika not until Francis owa Maestro Studio yavuddeyo n'agamba katutandikawo n'ekintu ekitono so that we show people and the big sponsors that wotegese event ennene ey'abawala bano oba the comeback of the Blue3 oba the reunion oba the get together something like that osokuba ng'ofunamu ssente nnyo so nava nafuna akasente akatono nayogera n'abawala bano oba abakyala bano then ne baba nga bakola ekintu ekikola kifaanagana ngonyo so one of the things ebyabadde outstanding ku kivulu kino twalabye unity mu bayimbi koza abayimbi batabadde invited bakyereta bazze ne bayimba ku mukolo gwabwe ekyaleetedde abantu okubalekamu ennyonta the ladies you see on your screen bayimba okumala essaawa emu n'eddakiika 15 not as planned but because abayimbi okuli Eddie Kenzo yajja n'ayimba okuli Levixon yajja n'ayimba waliwo abayimbi bangi nnyo abajja and grossing the event Nemesis wa Cindy amanyiddwa nga Shiba Kalungi yaliwo wali ku Skies naye abantu bagamba nti akafo kaali katono because abakyala baalinya ku stage ku ssaawa 4 n'eddakiika 25 naye zigenda okuyingira ssaawa 3 ng'emiryango giggaddwawo ng'abantu bajjudde ng'ate ekivulu kyali kya mitwalo 10 okugenda waggulu nga n'emmenza zijjudde newankubadde swimming pool oba amazzi ge gaatwala ekifo ekinene okusinga abantu bwe baali batudde nevertheless abakyala bano bakikuwa so we got up and close with abakyala bano 3 ne tugezaako okwogera nabo and of which Lillian Mbabazi yavayo ne yeetondera Cindy ku byaliwo emabega eri naye bagamba ebiseera ebyo ne Jack Chandiru yali mwangu karakita ye yali nzibuzibu kati Cindy afuna atya kikarakita kino ekya Badman akiyigira kwabo ababiri naddala Jack Chandiru yali nnyo Badman nga naye tagenda kati Lillian Mbabazi yali favored child mu makaago omwali ba Blue3 ng'era Steve gwasinga okukola kyokwagala because yasiming okubanga yali nnyo talented nga alina eddoboozi okusinga bano ababiri kati nga ye Chandiru
ye badman ekitegeere kati nga kasindi bambi ke kali awo kapolepole naye kati saawa zino ssebo tasalikako musale so tugenda kuba tusooka tulabe then nkomewo nkuyityemuko ku highlights biki ebyagenda mu maaso ku kivulu kino kubanga waaliwo embeera y'okulabisa ani asinga omanye ekivulu kino kyalimu sindi yali akava mu bato Lillian MBabazi kwegamba ngenda babuulira basosootera ebyali mu kivulu kino gwe n'atagenda naye kasokotulayo ku exclusive interview betwayogeddeko first of all bagaye tebagala kudda mu byemabega bamovinga forward and they are planning something big mu kifo ekinene come next year ngabanga bafunye sponsor agenda kubanga atekamu set. My name is King Smith. Welcome on to the show. Katugende wa Blue3 the reunion trabe engeri gye kyatambulamu botukuma tugenda genda maaso n'ebirala bingi nkyali mu kizimbe kabaka yekka. Kitegedde? Lillian went up on where Chandero started singing solo alone. Why that? No, I'll tell you. Yeah. Like, we started out young, and as you grow, different things happen. Yeah. And everybody seems to find themselves in a certain way. Yeah. And I think that when we find ourselves, it's easier to understand certain things because we had 7 years together, and after that, different things happened. Yeah. Life happened to me. I was not with Jackie in Blue3 for also a long time. I started my solo career. I had my kids. Cindy had her solo career. Jackie went through her different, hardships in life. And we had different things that happened. And I feel like that's the journey that God had put us on. Like we all had to learn something on the journey to bring us back to this moment. Yeah. We don't want to get into it. Back in the day. Yeah. We don't want to get into us separating us when this so. Yeah. Now let's talk about the energy that you guys displayed today in the reunion. How did you feel when you guys came together as the typical original Blue3? It was exciting. I like the I was so typical. confused. I was so confused at some point. Yeah, we forgot literally the choreography because I personally believe I was happy, I was excited, and just the response of people was like enough for you to actually forget, oh, I'm supposed to be doing this action. Yeah. Because it got to that one point where I just stood and I was like, wow. There was a point when Lillian has got the microphone and people will go crazy. Cindy has the microphone, people go crazy. And I'm like, wow. They still love us. Yeah. They still have that. The love is good. Yes, that was. That was And it's genuine love you cannot buy. Yeah, you can't buy it. Like, Do you know the doors were you closed? could still- They stopped still people from sing entering. Word for word, you know. Yeah, at a certain point they had to close the doors and people couldn't enter anymore. I had no parking. Like I had to say, hey, I'm one of the artists. So yeah, like I had to fight for myself I because know, I came right? in a little bit later. Yeah. But that's a blessing. It's a blessing. Yes. It's a blessing. Yeah. It was just like a performance of 3 minutes. People were still demanding of you. What do you take out of that? That is feel like that you are wanted, people want you to do more, or you feel encouraged by the love that people pour to you. I think the only thing I can say as it is, we were born for this. Yeah. This is ours. This is something that was gifted to us, and God intended for us. Yes. But the one thing that I will say is, I mentioned something about it. I went through my hardships, you understand? Yeah. So people don't come out of things like that. Yeah. But the fact that I still have the voice, I still have my voice, anything could have happened to me. So I believe that we were born for this. We were made and were meant to be in this journey. So this today just reminded us and actually just clarified the fact that this is ours. We are here for you. You are here for us. Let's do this. And that's the best way to end the show. Exactly. When people still want to see. And guess what? We have a big show coming up. Yes, Next that's more it. time. That's how we wanted to end, so that you come back. Come back the for the concerts. bigger picture. Yes, and for the bigger picture, I want people to know because people miss the choreography, the Exactly. dancing and all We that. have to rehearse. So we're keeping that. We're Keeping all that. And they are good dancers. This was I hope I see you guys in South Sudan very soon. Yeah. yeah. United,
byatambula nga bwenjagadde okuba nga nkudusa mu speed akazungu kabadde kanje abaana abo abasinga abamawulire ababeereyo mu field akazungu kabalema not until our very own amanyiddwa nga Devi ne Bry we bakiyingiramu MCC yayingira ensiko ng'alaba akazungu kanje ne tugamba Bry ne Devi gendo tukiikirire but if you watched some of the clips that have been doing rounds on TikTok and on BTM Live, on Facebook page, you've seen that there was a little bit of Anya Singa muchintu chino. There's a point and some songs where Cindy took the lead, and there was some points where Lillian wanted to show Cindy that, yo, I'm here, I can sing. I have to prove to the federation that in Sobolo Kuyi, but to my people that have been missing me. Remember, most of Lillian's songs, singles, taina nyingi nnyo ezisinga ina collabos kati Sinde batuka musawa ya single n'abasabula mukaawo tujja wajja kichandiru naye nga kibula mukaawo ku single so embeera yali bweto yali ewoomya nakabululu naye nga ku side fair bali analytic ennyo as we told you that we bring the story behind the story waliwo okulaga amaanyi oshegede nti luli wampusaamu amaaso by this time around nzakiina nzakikutte so many people are telling us on Facebook and on Instagram and on WhatsApp ne mikutu emirala like threads bali batugamba muno Cindy yakomezaawo banne kubanga yembu Shiba yakomyawo Cindy kati bagala bebaze Cindy okomyawo Lillian Mbabazi ne Jack Chandiru but me I think it was effort ekolachi emala like it was joined effort okulamu ne kintu